kanjogere nawe omwana omuwala oba omukyala ng'olina boyfriend wo. Naye ng'ekituufu kiri nti otuuse mu myaka egifumbirwa nga n'oluusi muyinza n'okuba muwangadde ng'era olina emyaka gy'obala gy'omaze n'omuntu oyo wabula nga tofumbirwanga naye ng'olina omulenzi wo. Njagala kwogera naawe mukwano. Wali okigenderedde nti bw'ofuna omusajja ne mutandika okwegatta naye temutera kuvaamu bufumbo? Wali okigenderedde? Munnange n'oyo omusajja gw'omaze naye ebbanga eddene ng'akusuubiza okukuwasa naye nga bwe mwegatta, kyangu nnyo okubanga owummudde tonnatuuka ng'akumalira budde ng'era tagenda kukuwasa. Ng'era olunaku ye lwaliraba omuwala oba omukazi gw'alina okuzaalamu abaana gwaliraba nti gw'asaana okuba naye, tagenda nakumala naye ebbanga ddene ly'amaze naawe. Era ndabye abawala bangi nnyo ng'amaziga gamuyitamu ng'omulenzi amaze naye emyaka 7 ng'alimu ne bino twasomanga ffenna bannange tuwangadde nga walaayo omulenzi awasizza muntu mulala. Kankujjukize, osanga omuvubuka nga mwavu oba omusajja nga talina ssente naye bw'afuna omuwala gw'ayagala walaayo amuleeta mu kazigo ne batandika okubeera bonna. Kakazigo nno kasente mmeka? 40 na 50. Naye olw'okuba ng'amwagala ne batandika okuba bonna nga n'oluusi basula wansi katonda n'abayamba ne bagula omufaliso mpola mpola ne bagula ekitanda ne batandika obulamu n'omwana ne bamuzaala ogeraba nga batandise okukola ne bakulaakulana. Lwaki? Y'omuvubuka lwe yalaba omuwala yamwagala. Njagala nakanuuka nootingi. Fa abasajja mu butonde bwaffe olunaku lw'olabye omuwala n'omwegombo w'omukazi n'olaba nti mbutuufu osaana okuba naye n'omwagala ebya ddala, njagala kutegeeza oba olowooza kintu eki kumwefunza? Ate okumwefunza kitegeeza kumuwasa, kubanga oba oyagala obeere nga gw'omulina wekka kyobola batulwana okumaliriza ngeri omuleese mu kayumbako. Naye buli lw'olaba ng'omulenzi ng'omulina oba omusajja nga buli kaseera akugamba naawe olaba tewali ssente, naawe olaba kino ne kiri kino ne kiri, njagala kugamba takwagala kimala, wabula omutaasa mbeera yakwegatta, owummuza muwummuze, kiba kitegeeza akumalira obudde. Kati kyenva nkusaba mukwano, ebintu bino just kwata mpola mpola mpola, olowooze ku bye nkugamba. Omusajja ne bw'abeera talina ssente asobola okuba n'omukazi gw'ayagala mu kayumba. Naawe okimanyi bulungi bangi nnyo b'olaba nga muvubuka wa booda booda, abamu babeera ba poota, abamu ng'alima bulimi ku kyalo naye ng'ali ne mukazi we. Bw'aba akwagala nga talina ssente zigenda kugenda wammwe kwanjula, mubeere mwembi mu kayumba ke, mukole mu sevinge mwembi, mugende mu bazadde. Kisingako kutwala mu looji n'akuwaayo 10 n'ogenda yewuwe n'akuwaayo ogumu 1/2. Okuva lwe mwatandika okubanga mwegatta yaakakuwa ssente mmeka? Ezo ssente singa mwazigattagatta, singa tezigulanga kanzu na gomesi ya mama kugendako waka, njagala kugamba mukwano weebase, akumalira obudde. Ebbanga litambula, ebbanga litambula. Abasajja abaali kuwasizza buli ajja mu bulamu bwo, I have my boyfriend. For me, I have my man. Nze bannange nina omulenzi wange. Emyaka gitambula. Talowooza kyakuwasa, alowooza kyakwegatta naawe. Naye nkujjukiza olunaku lwaliraba omuwala gwalirabamu abaana be, olunaku lwaliraba omukyala gwalirabamu abaana be, nkukakasa nti notagenda nakumala mwezi naye nga tannagenda waabwe. Kati nkusaba bwenti, ebyo bitundu bye byekyama biteekeko omuwendo. Omulenzi oyo gw'olina gw'oyita boyfriend w'omugambe ku bibiri tukoleko kimu. Tugende ewa ssenga ewookyale oba si kyekyo, tutandike okubeera ffenna nga tusula wamu. Ku bibiri londako kimu, bwe munaaba musula wamu kitegeeza mufuuse bafumbo. Kati mutandike okukolerera ebiseera eby'omu maaso nga muli babiri. Kwebyo bibiri bw'anaabaako ekimu ky'aganyi oba byombi bw'anaabigaana, kankiddemu. Ku bibiri ebyo bye nkugambye bw'abigaana byombi, kuba ebyo byombi y'engeri ennyangu, byombi bw'abigaana naawe bisongasonga,
njagala okimanyi takwagalangako, just abadde akweyambisa bweyambisa dumping omuntu oyo kubanga akumalira biseera. Omusajja ayagala omukazi bw'omugamba nti njagala kubeera naawe, aba afunye opportunity. Era gaabugabe mukwano, embeera si nnyangu, naye onoomalako nti hani nja kumalako. Tulaba abaana b'abandi ng'abeera ow'omulenzi we n'asiiba n'enjala, n'asigaza kimu kumukubira saala, ayi mukama bambi gyagenze singa afunayo kasente, n'akomawo ne bali ebiberenge byabwe laavu. Era obufumbo ne butandika katono n'abeweraawo omukisa, bw'aba akwagala atandika okuba naawe. Bw'aba tannafuna ssente mu kifo ky'okwenda, ky'okubeera ng'akutwala mu looji, n'ogenda ye wuwe ne weegattako naye, n'akutwala mu mikwano gye, mu kifo ky'okubeeramu obwo obulamu. Waakiri mutandika ssuula mwenna. Bw'aba tannafuna ssente zikuwoowa, mu kifo ky'okutwalanga mu looji, mutandika okubeera mwenna, mulivaawo mugende mu mateeka mu bazadde. Bw'aba talina ssente zigenda kukyala, mufo ky'okutwalanga mu looji, nkugamba bwe nti tandika okubeera naye mukazi go, kuba kye kiraga okwagala. Bw'aba tannafuna ssente za mbaga, mufo ky'okutwalanga mu looji, nkusaba tandika okuba naye mukazi go ke oba mu nnyumba ye. Ky'onoolyako, ky'ajjaolyako, ky'anaalyako, ky'ogenda okulyako, mutandike, kuba abantu bangi abatandikira mu mbeera bw'etyo, omukwano ne gubayamba okulaba nga beekulaakulanya. Ge mazima. Omaze naye emyaka emeka? Tunula tunulamu, wali abasajja laba omukazi leero n'amugamba mwana gwenze nkwagadde. Ne bagenda okumalako emyezi ebiri nga batandise okubeera bonna, naye nga kyokka gw'abeera naye bambi waakweyiya bweyiya, naye olw'omukwano bali awo bakusirwaza, omanyi, omanyi ng'eno bwe weegatta ogenda nakufuna olubuto, olulifuna olubuto ng'ofuukirawo single mom. Lwaki? Omusajja gwe wafuna just akweyambisa. Zuukuka, nja kwongereza kakatundu akookubiri, togenda kubiddamu ebyo. Waakiri beererawo mpaka olifuna omusajja ne bw'aliba munaku, naye ng'ayagala mubeere mwenna mukazi goke, ng'ayagala mubeere mwenna mukayumba ke. Ye musajja omutuufu, Katonda abaweere omwo omukisa mu nnaku yammwe gye mulitandika nayo, kubanga tulabye bangi nnyo abatandika nga banaku, naawe kennyini obamanyi bangi nga batandika banaku, naye ne baagalana, ne bakola, ne bagaggawala nga n'abamutu bamanyi kati tubeesiimisa, naye nga bw'otunula gye baatandikira, naawe tandika n'omulenzi wo. Ebyo bisuubizo nja kuwasa, nja kuwasa nga beegatta naawe. Olunaku lwalira abagwa agenda okuwasa, tagenda kumala naye ebbanga ddene. Nze Masita Bavawala. Osobola okunoonyako ka counseling ng'olina ky'oyagala twogerezeganyeeko. Laavu yo tugitunule tunulemu, tulabe oba tumugumiikiriza oba ekituufu olina na kumudampingira awo. 0702 98 4554. Mukama kuwa mukisa ngo sharinga YouTube channel yange Master Bavawala ne Facebook account yange Master Bavawala. Kaweereze buli muwala munno gw'omanyi nti alina girl boyfriend, yeekebere keberemu, yandibanga awummudde nga tannatuuka, bagenda mudampinga awoze, nze bannange kyokka mbangadde naye, kyokka tuwangadde, ne kanimagine wowe.